tukamwebaka era eyo nayo challenge naye ng'ewaka ayina empisa ayina biki n'osanga wa boda nakukuba kabina ate munange y'omugambe ki ayina okuvuma twalabalaba dda kwegamba leero kyova olaba nze nkugambye toli wa kitalo nga gwe woolowooza ate ngenda kayimba mutye kuzomwezi asatu muli mu Desemba mulubiri Emmengo wewali enkuuka tobongota ene enkuuka tuzze tumazeeko nga muwogo tujjidde mu style mpya eri reloaded speed 5G eno tebangawo stage nka sound mba abayimbi bonna bakomediani bonna batiktoka bonna abakozi ba CBS bonna onoowulira enkuuka masanyu amatongola gaggalawo omwaka agaliyo agaliko amakoneremu shiringi omutwalo gumu n'ekitundu oyingira ku olwo n'afuluma enkeera buli kimumu ekiri endongo etandika kwa subu paka kwa subu omwaka tuguyingira ffenna fireworks okwo kale mwana mugwayo muleeta obwana muntira bwerere siri munyaye bannange obwana buno omwaka sirina gwe mmanyi kimu ssente obuwala okubulwa dda tambulwa akalinda enkuuka asatu mu Desemba mulubiri Emmengo ekutuusibwako Kabasa Fama olwo Habitex Promotions n'ebisetinga bw'otulaga nti weetegese fenga tusimbula Abakamanyi Fest 2023 Abakamanyi ffenna bulijjo tetumanyiganye kati kino kye kiseera ekituufu mujje tutabagane mu Bakamanyi Fest ku Lwokusatu nga 13 Desemba ku Front Page Hotel e Namasuba mujje tuwaye tusunsule ensonga n'omulangira David Rumansi atunnyonnyola ensonga emu ku emu mu sitayiro yennyini ey'Abakamanyi bw'onyumirwa Premier League y'Ebungereza Bundesliga La Liga Italian Serie A oba Uganda Premier League eyaffe eyawano ku butaka ffe tetufuddeeyo kasita obeera ng'oli w'Abakamanyi tuli bakuyingirira emitwalo 2 VIP ya mitwalo 5 ate mmeezi ey'abantu abataano ya miliyoni 2 nkwaniriza wano ku Kyabassa ate nga munnange osobola okutugobalala ku mikutu emirala mingi nnyo ng'ovudde ku 88 katonyeze mu 8 ne 89 katonyeze 2 osobola munnange nno tufuna wali ku Facebook, osobola otufuna ku TikTok, osobola otufuna ku Twitter, osobola otufuna wano ku CBS FM UG wokka wano ku YouTube. Munnaffe neno yo program The Maiden Girls. Naye nga sinatandika kwongerayo wala nnyo kutambuza supidi njagala okujjukiza enkuuka nga 31 anti kyekivulo ekigalawo omwaka okuyingira ennusu gumu mwezi gumu kitundu kwagamba gwali eyo yasonze ne wasonda 5 ogenda tukali kwa 31 nga sente zaawezedda enyo program The Maiden Girls erinnya eryange bampita Nsubuga Bridget aka Breeze natera munnange nkoze ne bannange amanya MC Shita, Queen of the Adverts, Queen of Stress Free. Sekuba nnaku kyova olaba nga 31 terugenda kundeka The Maiden Girls bulamba tujja kukiiko obadde ki gumu kitundu mukwano wotabadde Yeah, by the way, she was sick last week. Teyajja kola. Notanjogerako naye bannange njongera okugumya abali abalwadde bonna nti everything is gonna be okay. Nange wiki ewedde saabadde mulamu nabadde mugonvu kati munnange gwali eyo oli ku kitanda naawe ayina abalwadde njongera okujjukiza munnange n'okugumya nti munaye buli kimu kigenda kubeera bulungi. Natera nawaliwo namne boosanga ku mirimu ng'agenze ne Kamurai abamu bagenda na gundi n'amacupa. Nenjogera okugamba nti gwe mwana muwala ali eyo atudde munnange alinda ssente okuziba ku liri nga zeereese nti we papa tezigenda kujja mukwano zuku kwokole week gitandike n'amaanyi ate era omwaka ogumaleko ne ssente osobola ozifuna zibanaako omwezi nga guweddekozete munkuuka munambuuza Breeze aliwa nga takoze netandika kwennyonnyolako olwokuba saamwogerako leka mwana tumunange yennyonnyoleka nabana the Black Queen the Black Queen eno show erinnya Joyina Ngendo aka Infinity Bay. Infinity Bay. Muchongedde mu nnyukuta za kyapa tuyina Infinity Bay. Bw'oba ku Stress Free Queen nodda ku Breeze odda ku ki? Infinity Bay. Naye nga munnange olwayo tugenda kuba tusooso tunanga twagala munnange engeri gye tuli abaana abawala. Manyi oluwumula lutuusa abaana abasanga ebizibu tomooni tobimala nawo kati munaye twagala munnange nate okumanyisa tusobole kwogera ng'omwaka tegunnaggwako tuleme kwetuulira ate oluwumula luwanvu okumanyisa abantu ebizibu ebyenjawulo abaana abala bye basanga sigenda kireeta mbu abaana balenzi balina bizibu bye basanga babiina
naye mune ekiba kyetagisa nga tulinawo omulenzi wano nasobola munange nate okutugamba bye baba bakola ki basisinkana naye nga we tuli abawala twagala leero tunnyonnyola abantu oba omulamwa gwaffe guli ku bizibu ebyenjawulo abaana abawala bye bakola ki bye basanga leero awo bwe tuli esooka nze kwogwo omulamwa gwaffe ogwaleero bambi abaana bano basanga ebuzibu nga tugeze Bridget omwana kasitafirirwako omuzadde ekyo kintu kirala nnyo omuzadde wo amala okufa olaba ng'ensi ekyuse mami yali akuwangayo omutwalo nga tojja kwegomba takyaliwo ate n'omuntu bano betulekera abaana baffe nti mami afudde oli neyeyama ngenda kukola kingenda mulabirira mukwano batuukayo omwana ne bamukutulugunyiza mwabo benyini omuzadde afudde benyini abenganda bw'abaana osanga agasajja gano gakkojja gaani nga yeebase ku mwana otolaba nabe mukazi wattu talina gwana akabira kizibu maama yafa tata taliiwo kwegamba ebizibu nawe obanga otuta omwana w'omuntu ng'oba omwana bambi alina omubuzi mami afudde mukansolingi mukanfatinge aleme okufesinga n'abasajja bagambe baleme kubeddiza abaana be babawadde obwo obuto obufiiriddwa bazadde baabwe temukufuula bakazi ebimu babafumbiza nga bakyalina batongole okuba oli ayagala afune ssente n'afumbiza omwana abandi kyokka bamumuwadde mukola ki omuzadde we afudde akyakawala abawala batuyita basukaali kasukaali kaako agenda munywa mugwe ate munnange byebizibu kyogamba taggwawo sukaali tafuddeeyo omuzadde w'olufayo bati ne bakusindikira jjajjaawo kikezeeki yang amanyeezo aye kambuuza oyo sukaali we bamukuwa kyogamba ogenda kuba ng'onywa kwoyo singa okunnuma nti abo abantu abafumbiza abaana b'abandi tebafolowinga oba omwana bambi gye mututte ali atya oba bamukuba oba akasajja ate abasajja kasita amala okutegeera nti olina ennaku akujooga n'akulinyirira abawala bannange tukole ne oba mwavu nnyo omusajja ate olaba bino mu basajja omusajja akwanyi nze kino banamwe nkibagamba nga nze akirabyeko nga fomwa abaana balanga omuvubuka akukwanya oba omusajja tomunyumiza bizibu byo kikumi ku kinnaakyo nze gola bannakulira wa senga nga tuli emigogo gyagenda okuleetera awo namugamba ati nno kinode kino ngagambe wamwe mulina banaku ajja kulangira okuva ku mpale paka ku mutwe okuva kuki okuva ku mpale ng'omugambidde ebizibu agambe nza kugulira empale agambe nza kuweza enviri agambe nza kukolera kino nza kuliisa engeri omulama gye guli ku baana bawala kati mmanyi oluwumula luli eyo ba boyfriend batabuse ba sugar daddy batabuse pointi yange eri nti mwe abatwala abaana b'abantu ng'omuzadde nga bambi omwana omuzadde afudde babi mubayise bulungi baleme okwejjusa baleme okufeesinga ebizibu naye nga challenge endala gwe shita nze navumako omusajja bwa boda otyo ezompisa ndaba nnono mukuti ng'akoze eki engeri gye weeyisamu gye bakuyisa nze sigala asanga mulalu neeyise ng'ategeera ate mba neeyisiza kiko ng'ategeera nga ndina mulalu omusajja muyitako nga omanyi ebya boda biri kusenye nankuba kabina nogamba kiki kino enaku yange ogisekeddemu maama nankuba kabina nemugamba mukulu nga musajja nno mukulu nemugamba negwe omusajja gwe tonzaala tomanyi kitaawo kugamba bannanga abaana abawala abasajja nga toyogereko nti nno lwaki onkubye kabina tolinawo ogenda muloopa munnange nnogo omusango ogenda gutwalawo tolinawo ogenda guloopa nti bweta nkubye kabina bwete kyamujjukira n'erinnya ebisajja bitalina mpisa babiwaaga amannya amabeera gwe oba oli ng'oli bwete gw'amanyi bannanga abasajja abaana abawala basanga ebizibu nti abantu tebatulabamu mugaso ate n'ekirala abasajja batudisrespectinga n'omusajja bana abasajja mweddeko lwaki okunkuba kabina olobanga oba muzadde wange andowooleza eki ate abasajja baboda balina omuze inikesa akwanye n'omugaana oba ebivumo mwabiyigirawo basabo naffe tujje tuyige badde nkuyambye okukwana biki bitolabikanako toli kibi wenna olinga nga eyafuirwako embwa siwe babeera abasajja abawasa abaana b'abandi omwana w'abandi n'omukuba ng'olinga gye wamugja nti nno tewaali waabwe nedda abasajja babeera kuki buba bwakulira mu bwavu nefuna ekisajja ekiraalo kyo kyakula kikuba nte ekyo kimanyi bakuba nte mwezi ogamba bwoliyite buno buseekaani bukuba amigo
oyogedde bubi awo kubaseeka kale nedda kale baseeka bano abasajja banene abakopi kukuba mpozi nga oba akuzizzaako n'ogaana oseka ayinza okukuba wanjima eddiini balina okusomesa olwo eddiini egamba bana eddiini egamba bana ate bw'ogaana kubaseeka buno obusajja obukuba obwo bwonna saga naye nga mutongere okumanyisa abantu ebintu abaana abawala ebizibu bye tusanga biri biti tetubimala nawo mpozi n'ekirala abaana banene abakajoininga campus she gets influenced ne baneno banna abalala in that atandika okuyingira emize gyatandibadde ng'ayingira n'abasajja bamanyi nti abaana ba campus obwavu buba butuluma kubanga abaana abamu agenda kuyingira ebisiyaga oba she's influenced by a friend natandika okukola ekintu kyataakoze kunywa shisha kunywa mwenge kwegamba ne society zetulimu nayo challenge tusanga mugenda gamba ennaku zino abaana beeyagala nga bawala bannaabwe nga society gye tulimu n'ekimu ekibatwalayo ye oli ajja n'amugamba kati ojja mbisiyaga ngenda kukulabirira ngenda kukolera kineno kitegeera ate nga bambi there is a competition nti no alabye oli akuta iPhone alabye oli ayambadde wigi ya human nagamba nzani atasobola jambala nagenda nali ekisiyaga olwokuba ayagala kukola ki ayagala kukwata iPhone ayagala kusiba competition yesiiwa challenge kimaama abasajja bagaba emirimu waaba tasoose empapula n'emibiri balina ogikebera anti kati empapula zaabwe zeezo gola empapula bazikebera ateka wali mu kagundi mu kasero empapula yeggwe mu ofisi olina gamba soko yimuke nakusokusa nagamba soko otuuse nagamba kutamamu naye basajjamu kiki olina soka gamba soko okyuke kyokanga bambi mukazi wattu wamenyeko soma n'otuuka leeri nagamba soko oteeke wala empapula kati walifu abeewa ekitiibwa mukazi wattu nno n'ogumagwa munogano tekijja kunneebakako eno abazadde bakupeeka ewaka bakukoye bwowera abiri bwoweza abiri ng'okyaliwako okyalya mmere bagamba omaliriza osoma okyali waka kati wali mukazi wattu onoonya mulimu kyokka gy'ogenza okuwa omulimu baagala osooka omala okuwaayo ebyapa n'emmere ebakubuuza buye gitongereko nga bakutunuulira alinga neyagireese kwegamba ate n'otuuka ne mu office gy'ogenza osaba omulimu olina atandika ate okugamba agana n'ogamba ye bannange mu abasajja bagaba emirimu ne mwebaka ku baana b'abaana kineeno nakyo bwe mutamala abaana abawala abaana bali kale w'okulaakulamu nga w'ogambye nti nno n'oweza 20 abazadde mulekeraawo okuyimbirira abaana okufumbirwa bana eyo nayo challenge ndala omuzadde obeera ewaka tolina mirembe bagambye otuuse okuwasibwa mama ono yakuzaala n'abamuze kirungi obufumbo si kyampaka naye it's by choice by the way kubanga tewali muntu asalirawo muntu kola kikufumbirwa omuzadde ye muntu alina okubeerawo omwana we nti munnange yakwata ewawunya ye nannyini mufu naye ate naye n'amwogerera n'amugamba ye ofumbirwa ddi biki n'aba okukyalo nno nabo ne beegattako batukubya n'emigo omukazi n'agenda oweza 5 nga kabina kaakalubadde okuze ate abazadde bayiza akanakantu olwo okuze buli kizibu graduation tolinayo mwana muno olya n'akimbuuza newona bakojjange nja kutegeengwalanze ogweri before even nga onatera no graduating awo obadde n'osoma wekka yeye ndeka mbeere ewaka ndya emmere nze mama namugamba mama namatova nsaane we naba nfumbiddwa musajja kimbu ankuba emigo mumpi asiri okgenze nja kudda bino mbwebefulumye mbwe ekitanda bakyasiza taata wange yaŋŋamba omusajja takubanga omusajja bwakube wamwe tetukoze eki ate munaye omusajja akuwasanga ne gyakwasiriza temuli banako kitegeera tosuula wabi naye nakutwala nakusuza mukamama ingia pola akayumba nga kastama mama ingia buno obuyumba omanyi buno bw'abasirikale webati ngo bw'abasirikale nakusuza omu ate wulira mutabumanyi mukwano buli obuyumba olaba buno bw'abasirikale ababeera mu campus kale bwe butyo yes nabulabako kati obadde weegambisa mama ingia pola tobumanyi kyokamba oli watu gundi 26 awo 27 tobitegeera nabulaba mu firimu saba ne producer producer naye akataddeyo mbusi akakayumba omusajja akakusuzaamu ate nga katonya n'amazzi kyokka omuzadde agamba guma gyova tebagobye nayo
wabula bakuli bubifumbirwa naye gwali eyo oli ku Maiden Girls twagamba tukongera okumanyisa ebizibu abaana bala byetusanga naye nga 3 teweerabira enkuuka tobongoota tusogomu kitundu webuti wali abayimbi ba David Lutalo baani ba TikToker naffe ba Maiden Girls nabagambye dda bayinza okutulabayo CBS yaffe naye ng'ebizibu n'abalabana byetusanga bingi bannange bingi balirayo n'ekintu ekirala abaana bawala kye basanga bannange basajjamu abakulu mweddeko abasajja banene abakulu bwe bakulaba nti no oli mwana muto they use the money okulaga nti no sente bamanyi nti no tubatwetaaga ekyo kibeeko waliwo n'ekino bambi mukazi wattu oba kito naye olw'okuba wagejja oli ajja n'akuyimirira mu gamazima ng'emyaka gye mikulu ye ng'emyaka gye mikulu n'okusinga ku myaka gye naye olw'okuba bambi olya bulungi olimu omubiri gwo gweyagaza olina gyamulowooza wenkana oba simanya ng'emyaka gye mingi gamazima ng'olabira ddala kitaawo ng'olabira ddala kitaawo naye olina gyamazima ddala n'akuyimiriramu nagamba nkwagadde biki n'omutuulira gamazima omwana banga munene abeera muto waliwo okugejja ngaokitegeera naye olina jja gamazima ng'ayenkana ng'oba jjajjaawo ng'omutunuulira avuganya na kitaawo naye najja ate tubakkiriza ku lwa ssente golooza nti no buli omu agenda lwa mane abamu tweva juwinga si buli omu kyagenda lwa mane mumubiri gwe gubateera bulungi oba olya bulungi kugamba eyo challenge nayo nnene osangwa kyana kito kiri mu P7 olikuwa kiri wakati bakiwa emmere kinywa bukura kiringa bongo bakisumbuwa bannange si buli munene mbw aba akuze naye munange muno muli kwabo mbw abasimambw abasajja bagala baana banene munange naye oba katono ng'olye munange anaakutima musanze obuzibu kamweyogereko tafunye polisi gamba nti no bagala banene naye oli olw'okuba nti no wakula bulungi omubiri gwo kale tugambe nti okavinza agamba kulinga ng'ogugo mbufunze katukuwekizamu naye oli n'akulaba sigala ti no oba wetimbyeko emyaka naye olina gakyake tekiwala kikulu kyokka bambi ng'oli kito munange kugamba basajjamu ayinza kugamba yeze kitaawo abakyalina okusoma mubaleke tukole ki abaana abalaba ne katweyogereko abakyalina okusoma mutuleke obuzibu ne bujja ng'omaze nosoma mutuleke abalina osoma mutuleke abasajja balemesesa abasajja banabaye mugootanyiza ebyensoma byensi oba byeggwanga lino obwana ogenda osanga akaana nze nasanga akawala ewaffe mwana tukampi bwe kati ndi ku mudaala gwa kyennyanja tekali lubuto munange njagala byennyanja njagala mugamba amayi muneeyi amutumi ndaba akutta akalenzi akato nti oyo mwana wange wandi neŋŋamba omusajja kugamba netufunemu kafansonyi neŋŋamba omusajja yebakakoona omwana tolaba muno ndi wakitema mulowooza omusajja alina ensonyi ye kasita amala okugwesa kyayagala batalina kirala kyayagala ne gavumenti njagala eteketeeke kakali kwaba basajja gamazima amateeka ga Uganda go galina tegakola because kubanga waliwo n'eddembe erirwanirira abaana girl child naye amateeka ga Uganda just tegakola because tetumanyi kumanya bakyakabira mu fide essaawa zino sooka ove ku ekyo abasajja kugamba bo tebaagala kumanya oba onaatuuse oba tatuuse tebali ku bino mbu oba kunyeenya mukwano ekyo kikakati bano abakwata abaana bo mubaleseewa kyogamba mbuno balina akapima emyaka ye kasitaasanga wengambira ku bizibu abaana byetusanga abaana bayogenda okusanga nga oli yandigenze ku university nosanga nga abaana batuuse ku level ya university tuli batono kubanga abasajja bagenda tulimbalimba n'essente so ng'omwana omuzadde bino olaba nze banyumizako mbwedda mu byalo bazadde baffe gye baakulira nga n'atakuzaala kuba noyita ku jjajja Lwiza nga tomubuuzizza naye ennaku zino eyandikusanze ng'olira mu kuba gambe nti munaye lwaki oli otambula yakwana nokabina n'akubako nti munaye oba obuuza tuula fukamira yakupeekapeeka ssente akulimbye obukokokoko okakano omwana omuwala avudde ku ssomero kwegamba nogeranga n'abakazi abasomye waka video kenala ku TikTok omusajja ali mukulu nakozesa omwana w'abandi bya mirimu namusiiga obulwadde omanyi yalina kajuisi ke nga atudde bane basajja mwe mujoga
nange babunsiiga wali oyagala Saabujja kumbuzi, saabuje ngali kale kajusi n'owulira nga golinga atazaali kyokka gwali mulimo wulira ebyegundi bamala okutubuzaabuza alimbye abaala bangi bannange nze kino tukyogera nga bagamba tuli ku mpewo abaana bangi abali eyo abatasoma abazadde naye ng'ogenda kugamba bamale batuukenze njagala mukazi ng'asomye bagala bano ab'emakerere so nga munnange millions and millions z'abawala abali eyo abatasomye abasajja be bayonoona oba era ebyo byonna waliwo nga bangi abazadde abafunira abaana abasajja bannaye abasiraamu awo ate wembabuubirako waliwo banne ebintu byokufunira simanya mbugundi mutabani wono mumanyi simanya mwewase nga gwe tomwagala ebyo ebintu n'ebyaggwawo ebyo si bikyalimu ebyo ebintu weebiri olabera si muzadde okyo kinagame mutandikwa si muzadde wo batya shiti omulembe gwakyuka kati shanta kankugambe olaba newabanga muzaddewo nga muzaddewo embeera emunyize ng'omwana we asobola omugjamu 10 amugjamu baagala ebyenfuna kugamba oli akulabawo ng'akulaba mu kisoba seeti ayagala otuzo tonya tebakyagala nona gansuwa kyokka amazzi g'ensuwa gaba ganyogoga ebadde malungi nange era genjagala baagala fridge kugamba wazaala ki yazaala business awo dadi wange mulange mwera credit yagamba omwana wange si wa business she's not a business gwewange kakiiko it is okay. I'm not a business. My dad. Oba abalabirirwa abaana mulekerawo okufumbiza abaana abato. Owange yagamba ne omwana wange ne wababa kale nga bawo nga temulina ssente tekibagana kola ki mujje mbakole ki mweyagala mu kasolo ngazi fine siga bino mbuno omwana wange mwagala muki mwagala mu ssente ate n'abazadde okututeeka ku pressure tulina abawala nno talina iphone ye banaye bw'oba no maama wongolo naye nakoza mmere zokka ezenva ewaka ninga atalina omwana muwala bayidawe n'ekirala abawala kibalina balina omuze gwa segregation mu Luganda kyeki okusosola oyita ayina wabanga tolina iphone you're not my friend that means ngenda kukola buli kimu so that I can competition nkola buli kimu so that I can get an iphone so ndyoke mba fitting ne mama otalina sente muva chenna mukakayume yajo wasomera primary nojja ne bakuyamira kutekako ku muteso bakundejje kwegamba nosanga aba corporate people ba planned kid no gamba yes abawala banne tulekera mukakanye nolola bakakanya abantu ng'asatu mulungu anti nze ngenda kubayimbira nga saagala baleyo gamba tebanaye bamedi nigazi tebangamba ng'asatu mulungu mulubiri emmengo okuyingira gumu kitundu katugendeko mu bulango bwa bakamaffe tukomewo tubawe ebintu jo engeri gy'osobola okuvunukamu ebizibu oba by'osobola osanga oba by'oba osanze gwe ng'omwana omuwala oli ku kyabasa tukomawo Wasabo wangi itawo tugenda mu nkuka nga 3 mu Desemba ensonga ozitegedde nkutegedde mukadde nawe jangu yadde avubuka le munna munteka mu bintu byamwe muzafalu wamajja musajja okuva lwatandise okulira obulango bw'enkuuka kiri kitya Uganda etandise okumpomera nyabo newa yekigenda okubeera mu nkuuka twagala kunyonnyola enkuuka ya luno tobongoota muliro omuliro okumagwaki abantu bonna kati boogera ku nkuuka n'ababuulira enjiri bakittaanya atagenda mu nkuuka teri ggulu okimanyi nti ekyo mu ggulu w'okyogera nti teri kugenda mu nkuuka eggulu lyonna otyo oba wemudde kati eno tutwala wakuba ffe twagala kubongoota tugenda mu nkuuka ewa Chaiman wano mu nkuuka 3 mu Desemba ewa Chaiman si weewano wewa Chaiman nedda weewacha wewe biwagidwa Zemona Beauty Products abakyasinza okukola ebifiga ebyensusu n'enviiri Pepsi Everywhere you go, MTN. Olwabitex promotions n'ebisettinga mbakulisayo mu bulango bw'abakama baffe indeed Uganda is the Pearl Africa anti kumakye kubetonya olweggulo omusana ne gwaka todda n'ogamba ate nga bakyusizza wali munnange olaba ekintu nga bwe kibadde kwegamba mu eno segment tugenda kuba tukulaga ebintu by'olina okukola okwewala munnange gwe ng'omwana omuwala ali eyo okwewala ebizibu by'ogenda okusanga ng'omwana omuwala
kuba munange ebizibu bye tetugenda bikomako ebizibu tebabikola ki si bulwadde nti babukuba empiso ne buwona ebizibu bwekijja fula solution bijja naye munange tetuli ba professor naye ku magezi n'okunoonyereza kwe tulina tugenda kuba munenga tukubuulira bintu ki by'osobola okukola okuvunika ebizibu ebimu nga by'osobola osanga gwe omwana muwala ali eyo mu luno oluwumula manyi kati tuli eyo tutayaaya ebikazi ebifumbo bigamba ho bakomyewo naye munange ng'oli eyo bino byebintu by'osaanye okukola okusobola okuvunika ebizibu by'ogenda oyinza okusanga oyo agamba mbu bakomyewo nga bbaawe wamutunulako og'amazima tayagalika naye yeeraliikiridde aganeyo naye mukama tayagalika nga tayagalika asaana yeyeka nayeokatigeddako bakatulikodingire bulungi bawe nga tayagalika waliwo omusajja atabbibwa nga ye wuwo wekka wamwefunira nga kintu kyo kikyo wekka kyefaanana kyokka naye nawe noddawo n'obuba abaana bakomyewo abayina ekintu kyo nga gweobeerawo ekintu kyonna wekigendawo gamba kijja kudda munnange ate ebyo ekintu kyekyo kirina ebirungi bye kireeta toba kubunkenga kusainiyo abakazi tebalina pressure ekintu kye abakushuwa nti kati omusajja wange ajja kudda ze sirina budde nkugobe nkole ki tulina abasajja kati kamuddeyo munyiige saidi yange eri nti solution challenges abaana zibasanga wabeerako ne solution ebisooka byonna bannanga abaana abawala n'abazadde bambi abazadde baffe abalungi mutufuule emikwano gyammwe muleke tugobera wala tuba twetaaga that care bwe tuba baavu waka mama leka tulye mukene olwokuba wazaala nti omwana omwato ontuma nnoonyanko ekyo kiveeko at times okimanyi nti abazadde bwe basindikiriza n'okukola abaana ebintu omuzadde omwana mufuule mukwano gw'omwana tomufuula mulabewo omwana mubuulirire bubuulirizi wabula tomukola ki omanyi osanga abaana eyo mu byalo nga omwana baamukutte yenna avunze ne wansi naye ng'omuzadde tamanyi kubanga mukambwe omuzadde buli woobeera mukwano gw'omwana wo agenda kugamba maama tamala yatandise okunkwana oba yankonye newanaba namukwata ogenda ziiza ebintu bingi nnyo omwana mutuuze omubuulirire mama ate mama balina omuze abazadde omwana omubuulire omugambe nti mwana wange kino bwe kiti nekino n'abazadde oteeka amateeka ewaka nti nze wange tebayingirawo ssaawa 2 muwa obudde abaana abawala ssaawa 12 baba mu nnyumba banamukwata ddi abaana tobatuma kugenda abo abali mu byalo oba ng'oli eyo ng'onalaba omwana tomutuma kugenda mu luzzi ng'ali yekka ate muwala omutumye bw'aba alina ebirenzi bye bimuteekeko bimugoberere ate ebirenzi byamuteekako mu nzizeyo nga bali bati kali wakaze muluzi baana mu waliwo omulenzi akusukkirira kabaana abalenzi nga basukkirira ku bawala batya mama wasanga ebisiriko ebiwanvu olaba ng'okuze n'omwana omulenzi nga batunya in fact your point tuladde n'ogyogera abaana abalenzi batunya nga wakuze n'abaana abalenzi ninayo omulenzi dashi eryo nno linnya agenda kumaliriza okulya munnanga agenda siwa ku dining agende mu kisenge kyeyeba yamanyi abaana abawala joyo olina point mama awakoze katono abaana abalenzi akuba ne watagenderedde nakukuba ebbeeri anti wali meza agamba joleze enkono mga sijja zozo nagamba ngambye ojja zoza kyokka nno omuki mutowo n'akwata nno n'ebintu byo n'omugamba banne ekinene ekintu kyange nagamba tomumanyiira sikusinga obwanvu kyokka mutowo kati ezo nazo challenge bannaaye abaana bamanyiira twagala okumanya biki abawala bye basobola obbisanga okubiyitamu tuli ku pointi y'abazadde okubeera nga mikwano gyaffe olaba abazadde kye bandikoze ewaka nagambe wabeerawo ku discipline order n'ekirala waba kale omwana omuwala waali ewaka tokkiriza ate balenzi mu mistreatinga bateekeko restrictions ku munnaabwe baleme mutulugunya ate omanyi n'obuzibu bwe tusanga mu nsi eno abakazi oba otuyisaamu amaaso mukazi bakulaba n'okulaba nga omukazi ovuga emmotoka nuli nedda munne kati tugenze tuzivuga nga abasajja balaba kyakitalo nnyo so nga charity begins oba at home nti munnange bino bye tusanga mu bulamu bw'ensi eno olaba nga abakazi batuyisaamu amaaso biva waka buli w'obeera n'abaana abawala waka nga buli omu oyagala buli omu bamuyise bulungi abalenzi bakula bamanyi abawala tebalina mugaso
nti abantu abamu ebizibu bye tusanga abasajja tuyisaamu amaaso olina amanya abakazi tebalina mugaso newomukwata kabina mu bantu newomukwata ku bbeere teekawo empisa ewaka n'ebyana ebirenzi bane baganda bammwe mbaagale balinawo wakyoba omuyisa bubi muganda wo okitegeera muganda bananga abazadde naye bannange yenna muganda wajjo kyoyo kyonna eno programu waba bannange kyadda siri mukuba abula it's not that eno challenge ebeera wantu wamu but all over engeri endala bala gye basobola okuvuunikamu oba okwetasamu ebizibu bye bayinza balekera by then okunyooma emirimu mu ngeri ki oli nasoma journalism naye njagala genda ku BBS omulimu ogukyaganye waba nga aliwo omulimu ogw'okutambuza amenvu gukole utambuza ogule human okusinga okubeerawo weetunde example by the way nze natambuzanga amenvu nga ngatundira ne campus. She's my witness. Nga ngena na uvera bwango bwa menvu abana ne banvuma mbunonze abasajja abanankwana bajja kubeera bachi bafanana menvu but ndi wasawa zino atambuza menvu gosonda ogule chubayagala benga we bakola balekera n'okunyoma emirimo linda mukama wabanga yakutegekera mu omwaka wewe tojja kubeera ku TV ojja kubeera soko oyiye sente togamba ayika ngende wa sugar daddy ate jovala n'abasajja batumanyira learn how to make your money obozi kozotya se otya but omulimo go gwonyoma go gugenda okutuusa wajjo yagala ne wabazi kozotya naye makuba amalungi n'okuvunuka obuzibu bw'okuba kuba kiboko mu bufu ekyo kizibu ababewole nnyo omusajja omumpi abasajja abalina sayizi bwezityo mwewale nnyaba sibaddemu they am out of it mwewale nnyo abantu we batyo olaba buli wakutunuulira n'ekirala ekireetera n'okubisa omusajja buli ky'omulaga kyakulabamu ye buli waweewa ekitiibwa mu maaso g'omusajjawo naye ajja kukola ki ajja kuwa ekitiibwa eyo nalyogadde ogyongerezaako nti bannanga abaana bala mubeere n'emmizi osanga omwana omuwala olwokuba yakulira eri nga balya kasooli balya biki n'omusanga ne ganyumiza bbaawe baneeffe twabonaabona baneeffe twakula bubi era omusajja wagenda okuyisa bannange abaana abalenzi mweddeko mulekerawo okuyisa bannyina mmwe ng'ebitagasa ng'ebiki mubaagalire ddala bambi abaana abawala baneemwerage nekinene ekintu ekirala n'osanga mulekerawo kulya mu baganda bammwe capati waliwo agambye nti muganda oyo n'omugamba ntunda ennamba ye mulekerawo kunga capati za bitano muganda otali waffe capati tali waffe Rolex mwaliwo muganda omanyi nga nina abakwa 8 nga sibamanyi ng'oli ngamba ndaba onajja annumba bulala nona annumba bulala konze ye bannange kikyo koye ate nobidde kiyogera noli bulungi mwe abagenda otufumbiza mu bufumbo bw'obusajja obutukuba kakuwadde capati omanyirawo tekalina sente naye nga wagaeyo ampadde muganda we ku capati shiya newabayamuwadde 15 oli watha 15 ne baguba 1,000 muganda wange ye yafuukirawo security guard ng'emukwano tolina ky'omugamba kiri kibbebi kyaffe rashima omuganda wange my brother so tough yali mukambwe nnyo tolina ky'omugamba the only daughter of Mulangira alhamdulillah for my dad banange yabadde by the mulwadde nsaba Allah amusuuse kale ensonga endala munnange mu abala gye mulina okukola okuvuunuka ebizibu bye mugenda okusanga mu bulamu bw'ensi eno twambalako bulungi oba yanyi abaajogera twambalako bannange bulungi ogenda kutambula oyite ku wabooda oyambadde akasikati kakomeeno ate mwayiza okukikina bagenda ne batambula bwe batya akasikati kabyo gosuyambadde agenda kukola atya agenda kukola atya alinya boda talina kabina nalyoka wanika akabina kyayambadde kimpi tekimutuuka eno kabina nalyoka tukunamira banaye tukoyo tukunamira muleke okutukunamira kale eyo tugimale naye nga eno wamabega ne wabeeranga ow'enseenene nenda namwe abaana abawala abatabali mu nseenene nekambagambe kuba abali mu P7 n'okudda wansi secondary muba bato bange mwe abaana abawala abali mu holiday batambula bati ebbere lyameze kinala tewakyumazeyo bulungi ekifuba n'olyoka okiwanika maama
tunenya ababoda tunenya abasajja naye ekifuba bw'ekibonika bw'ekyo mune tumanye mboyine tutunze enkola enti kyokka nno mwattuye kigenda tuuka kimu affecting kubanga ojja kulawo nange okufuba agenda okwagala otereza ekifuba nga tekikyasobola kudda mu position be bano abakadde b'osanga munuga mukadde watagwani sikategeera mukadde buzibu ki bwe yafuna naye ng'obuzibu bwava waneno wansi adolenge emutawaanya emyaka bwefuna ogumwa ekitundu go nga 31 ojje wali ndowooza otulabye naye program The Maiden Girls kugamba mune tukugambye tukunyonyodde ebizibu abaana balabya naye bye tusanga wadde tubadde basanyufu mpozi n'ekirala ebizibu badde bingi challenges kyenjagala okwongerako abazadde kale tetuganye toyinaye naye ate omwana at least kalegezaako okumuwaako ekitono ky'olinaye alema ate kuwankawanka nedda n'abazadde banaye omwana muteekemu omutima gw'okweraga buli omwana wogenda okumukuza nga yeeraga bana abazadde basangeyo ng'omusaayi omwana yeeraga ne mugamba kanako keeraga omwana omusanga alina omugala jankuwa chapati n'akugamba tommanyira omwana omusanga wali owabola n'amugamba jankutuuseeko ewaka n'amugamba tommanyiira nti ye bamukuza alina omutima mu mutima gwe mugagga si bino omwana wo nga basika ku kutu bana abazadde luno luwummula luwanvu ate bulimu ebyokusanyuka bingi nsaba busabi n'obuwombeefu nti bannanga omwana buli w'omukuzanga mu mutima gwe ng'asiima ne kyayina omwana alya muwogo n'omugamba naye tujja leero tetukoleko ku entertainment kubanga mpulya njagala kikiri biyita kiringa bongo kinenenana tetukoleko ku entertainment kansumulula nsooke alien skin alina concert by the way nga 31 wali eri ku kisaawe wali December yes naye alina Nkwacho festival by the way 31 yes Nkwacho festival bagizizaayo nkutidde nze mbeereyo ku haamu eyo gye ntera okukolera manga siri wano ng'abaana bali eyo bagamba bagenda mu Nkwacho festival sijja kulimba Nkwacho festival yeriyo nga 31 yeeyo munnate banne mwawulidde akayimba kavinka akapya omwana yatukubye engoma si yennaku zino yakoze gundi omwana yayogedde ku ngoma naye nga munnange mbakulisayo mu abali mu King Saha anti munnange leero neetulira wali bweba nnyama bannange nnakulaba ne ŋŋamba banne muganda ngondese kwankugamba omwana one manya ng'oli muntu muzibu nnyo yagenda Azizi wandeka soka ove ku Azizi naye mukwano tuyiribye ffenna lwato neerabidde nze patana yagenda ate nono ng'alina ababedde ofa okuŋŋamba shita oli watukuba oluseke yagenda yekka sibenga akuba oluseke saakuba luseke naye nga mwenna bali mu King Saha bannange mbakulisaayo mwana gwe nalaba King ng'azze ku stage Saha mashallah ne wagenda ne weegattako my best Shiba we bakolera akayimba indeed she was so smart nnyo naye Shiba katete yako mama wa you were so smart she was so smart naye nga mu entertainment mbwawo otumaze isoko tuwe ku fashion tugende mass in the fashion does munnange waliwo akateteyi kano kaba kakatimba oba mwabulabye kabana nga babwambadde naba mukwano gwa fashion see me through tewalaba shiraga bakulabyamu batye oyambala empale nga ya red olinamanya Bridget yayambadde empale ya red noyitawo niko obugoye obwo temwabula busimithulu ennaku zino butulenga bagamba gwali eyo ng'oyagala omumanya ekitrending alwakuba obuteteeyi buno buyina empisa embi zitya buboola mwana tunga oli mungi togenda katuulamu togenda kunyuma kiki kyogezaako tegeeza sayidi zonna akambagambe ng'oli eyo ng'oli munene akateteeyi ka simithulu siyagala kukola mbundi biased ngezaako kuwa ekituokijalo ku Maiden Girls omanye nti munnaye bwe mba nayambala akateeteeyi ka simithulu kanyumira nnyo omubiri nga guno nga neshira kacumba omubiri ogwo gunyumira nnyo mwaka akateeteeyi kati munnange ng'oli eyo wale bana abakubeza iPhone nakudda ogamba akateeteeyi ako nalabye Shira Gashumba kambadde nange ngakambale kanyumira nnyo omuntu nga mutonotono ng'alina otubiri tulya bwe tutyo twa supu bannayo omwana omulembe gwa supu naye nga tukomekereza The Maiden Girls munnange twongera okwebaza CBS
nate atongera okubakonga okujja wali mu nkuuka nga 31 tobongota bino bye mugenda mu bivule ebirala mbwate banayinza spice banzirya akasimu mbwate mu nkuuka gwe jangu tunyumirwe munnange twobongota tewali kubongota muziki ku muziki muyimbi ku muyimbi buli muyimbi gw'oyagala gyali oyagala ba comedians oyagala baani abakozi ba CBS tomoli bwe gulekagamba kigenda okubeera eri njagala okowoola bannange still now tukyanoonya abateekamu ssente programu yaffe eno baminga oli engolawo bwana bukusanyusa share comment gwe send your number tubeera tukola business obeere nga you support us and bwoba olina ebyokulanga nti bannange nze ka business kange ate munaye naffe munaye tuva wansi ate kati twagala naffe tubafune tukulaakulane ki ffenna ema kubeera eyo nti bannange ate kati nze banannanga ate njagala kgenda eri ate bansabye sente nyingi gwe jangu tuteese munnange ate munaye tusobole okuba nga business tugikuba ki abantu maaso atunda amazaawo atunda lesa y'amazaawo amangu ebadde Love Maiden Girls Sajja Kabaka awangaale. When I come to you, don't reject. She's swanka, nesibese kwagala enkuka y'omwaka egitegese. So take a chance, I take you to Mengo, nkuka tobongota. Kuba mwesiga, abitekisi ategese kuluno kumuchitundu. Kamfu benkole, setafune kutwale munkuka. Asatumulumu December, olobena kulewo mwaka. Yo, Biswanka is my name. Asatumulumu December, enkuka tobongota, fena tubeyo, kuluno gumu chitundu, awangale aibene. Abakamanyi Fest 2023. Slated for Wednesday 13th December at Front Page Hotel Namasuba. This is a one surprise-filled event you can't afford to miss. Abakamanyi Fest is more than a social event. It's a journey of unexpected delight. Prepare to be amazed as David Lumansi surprises you with talent. Abakamanyi Fest 2023 is presented by Stream Live Avenue. Stream Live Avenue, 120% production. Wasabo wangi itawo tugenda mu nkuka nga 3 mu December ensonga zitegedde nkutegedde mukadde nawe jangu yadde bino yavubuka lebunaye munteka mu bintu byamwe muzafalu wamajja musajja okuva lwe watandise okulira obulango bw'enkuuka kiri kitya Uganda etandise okumpoomera nyabo nebaga yekigenda okubeera mu nkuuka twagala kutunnyonnyola enkuuka ya luno tobongoota muliro omuliro okumawaki njakiwulira abantu bonna kati boogera ku nkuuka n'ababuulira enjiri bakittaanya atagenda mu nkuuka teri ggulu okimanyi nti ekyo mu ggulu w'okyogera nti teri kugenda mu nkuuka eggulu lyonna otyo oba wemudde kati eno tutwala wakuba ffe tetwagala kubongoota tugenda mu nkuuka ewa Chaiman wano mu nkuuka 3 mu December ewa Chaiman si weewano wewa Chaiman nedda weewacha wewe biwagidwa Semona Beauty Products abakyasinza okukola ebifiga ebyensusu n'enviiri Pepsi Everywhere you go, MTN. Olwabitex Promotions n'ebisettinga